Twagala kuvumirira ne sikuvumirira yenna ekikolwa kya munamaje omukutivu wano Matayo Kyaligonza kye yakoze mabegaka awo eseeta ekyokuba nti yeetabye mu kulwana n'okkuba owa trafiki eyabadde akola emirimu gye. Kino kyeraga lwatu nti ekikola kye yakoze kikontana n'ekitiibwa kye nga diplomati, nga omuntu omukulu ate nga abalwana okuleeta eddembe. Abakukikola bulungi gyatukiikirira nga ambasada bandibadde bamugobye. Bw'abanga amanyi nti mu mutima gwe ekikolwa kye yakoze kivuola ekitiibwa kye, yandibadde mwennyini atwala obuvunaanyizibwa n'alekulira. Naye bw'aba talekulidde, ne mwami Museveni tumukubira omulanga ono naye amugobe amuggyeko omulimu gwe. Twakitegeddeko nti waliwo enteekateeka ey'okuvunaana abasirikale be, era twafunye amawulire nti baakwatiddwa era bali Makindye mu kkomera. Naye tulowooza nti ekyo ekikolwa tekimala, balinga abanoonya abantu abatonotono be babavunaana, ye omunene asigale ng'ayinaayina. Mwennyini traffic office ono Namaganda akakasa nti Major General Kyaligonza yamukubye oluyi. Engeri yokka gy'ayinza okufunamu obwenkanya nga akwatiddwa n'avunaanwa, kuba okuba omuntu oluyi kimenya amateeka g'eggwanga mu penal code. Era nawuliddeko omwogezi wa poliisi ng'agamba nti bakolagana n'amagye, bakolagana n'ebitongole ebirala, ne ministry y'ensonga z'omunda, ne ministry y'ensonga z'ebweru, balabe engeri omwami ono gy'avunaanibwamu. Ekyo omwogezi wa poliisi yakiggyewa. Mu Uganda bw'ozza omusango oba ozzizza omusango, tebasooka kubuuza bitongole birala. Kasita obujulizi bubeerawo, oteekeddwa kukwatibwa n'ovunaanibwa. Ffe tulowooza nti amyuka ssaabawoleza wa gavumenti muntu mukulu nnyo mu ggwanga. Mu mateeka agafuga balooya, yakulira balooya era yasooka mu bonna. N'olwekyo okuba nti yeeyisa bw'atyo era yayogera bw'atyo, kityoboola ekitiibwa kye nga akulira bannamateeka. Ate ekyokubiri kiwa ekifaananyi ekibi mu nteekateeka eyo. No, it's okay. It's okay. It's okay.